abakyala olw'okutuukiriza okukuma wano embuga y'ekisaakaate n'omusanvu. Mwebaza nnyo wamu ne headmaster Mwami Kalyango ne staff yonna ey'essomero lino abakwatidde awamu naffe okubya ddala bwe mwategeera nti tugenda kuba wano embuga eno kumpi omwaka gumu emabega. Tubebaza nnyo nti musobodde okukolera wamu naffe ne tusobola okusembeza abaana abawerera ddala kumpi 5 mu kifo kino ku kisaakaate kino eky'ekkumi n'omusanvu. Nebaza nnyo n'abo ba partners baffe betukoze nabo ng'ate era abamu tubadde tukwatagana nabo emabega eyo abatwegaseeko tusobole okugunjula abaana bano mu bintu eby'enjawulo. Ng'ovudde ku egyo emisomo gye tubawa ng'ekisaakaate tusobodde kugamba okufuna ate enjigiriza endala ng'eyeva mu Finance Trust Bank okuyigiriza abaana y'essente batereka batya okusevinga n'ebintu eby'engeri ng'eyo. Tubaza nnyo MTN etwegaseeko omwaka guno ng'era abamu ku mwendoza mulabye okulambula okubaddewo tulabye nga bayigiriza abaana ebifa ku kompyuta omutimbagano n'engeri ki okukozesaamu omutimbagano obulungi kubanga mulungi kuliko ebyokuyiga bingi naye ate nga mu kiseera kyekimu waliwo n'engeri gye kusobola ate omutimbagano kubanga guleetera abaana emize ekitali mirungi kugamba nga kirungi omuntu abaana bwe baba nga bakozesa kompyuta zino nga bali mu mitimbagano egyo beetaaga okuba nga bamanyi si buli kye balaba oba buli kye bawulira ekiri mu mitimbagano kibeera kirungi. Awe tugiramu n'empisa ze babayigiriza wano nga tusinziira ku buntu bulamu omuntu bw'oba ng'abaana beekakasizza bulungi ki kye balina okubeera si kyangu kuba kyamya ne bwe batuukirira abantu abalala oba abaana abalala abalina emize emibi oba ne bwe batuuka tugambe kuba kati n'ekiseera nga bwe babiyita bya digito buli mwana ajja aba ng'akozesa kompyuta mu ngeri emu oba endala ku masimu gaabwe ne mu bifo bingi nnyo ku masaawa. Nolwekyo omwana bw'aba nga tetusobola kwewala bintu ebyo naye nekirala kyetumanyi nti ebintu ebigendako byonna tetubirinaako buyinza kuliko ebintu bingi nnyo ebirungi n'ebibi. Nolwekyo kya mugaso nnyo abaana okukitegeera nga bakwiddala myaka egya wansi nti newankubadde kirabika bulungi nnyo kintu kirungi okugenda n'ogenda ku intaneti noonya kuliko ebintu ebimu bijja kubanga si birungi era abaana baffe nga balina okwegendereza kuba nti bakuuma obuntu bulamu n'obuyigirize obulungi nga bulina okubeera. Tubaza nnyo n'abalala bonna aba National Drug Authority nambasanze mu kibiina ekimu nga basomesa abaana abaana bantegeezezza nti bababuulidde ku byamalagala okubya eddala ku malagala gano getumira eka nga panado kubanga oluusi abamu bagakozesa bubi ne gakola bubi obulamu bwabwe n'okutuukira eddala te ku biragalalagala abaana emize gye batandika gye bayigira mu ssomero ne batandika okukola ki okubanga bakozesa ebiragalagala ebyo ebibononera obulamu bwabwe obw'omu maaso. Kati n'olwekyo National Drug Authority okubeera wano kituyamba nnyo okuba nti nabo ate bongera okunnyikiza bubenje ki obuli mu kukozesa ebiragalagala n'obutakozesa ate malagala gano agafa aga bulijjo obulungi. Tebaza nnyo Jessa Farm Diaries bali naffe nnyo bulijjo ebigambo by'okuliisa abaana okubaliisa bulungi ne balya ku yogoti ne banywa ku mata aba azamwit twebaza azamwit n'abavujjiriza abalala bangi nnyo
kwa kota de abama ulire abatusa naba imitimbagano abatusa Kisaakaate kino ku bantu abalala okubamanyisa nti kyekiri ate n'ebyo ebiyigibwa mu Kisaakaate kino. Mwenanga bemulabye abaana bano bajja mirundi mingi nga tebamanyi naye ne bayiga mangu nnyo era kibayo kibabuuzaawo nga batubuulira nti obanze obulungi bwange obusoose okufumba keeke oba okuluka oba okufumba emmere naye nga tolaba bye bakola balinga abaatandika edda ne bebagenda mu activities endala ng'ez'okuzina ne bayiga okuzina amazina ag'enjawulo emizannyo kugamba Kisaakaate kino kiwa omwana kimuwa kugamba okusobola okumulaga ebintu ebyenjawulo ebiriwo omwana by'ayinza okukola oba kikyayinza okubeera nekibanga tekiri kwekyo kyokka kyabayize kyoba ku ssomero tetulina bayinza okuba tebalina emizannyo gyanjawulo kati wano tutukizako okulaba nti tubawa emizannyo egy'enjawulo tubawa n'ebintu ebyenjawulo ebyengalo okuluka okubekinga ebyokufumba n'okuyiga kwe bayiga mu kibiina bayiga ku byafaayo wano mu Buganda ebyafaayo buli omu waali buli mwana waali kimugwanidde okumanya wajavudde era nga bamusomesa ebyafaayo mwekyo ekitundu kyabeeramu oba gyava olwekyo kyo nakyo tukikola wano n'olulimi lwaffe oluganda nalwo tuliyigiriza ate nga si baganda bokka abaleetaaga okuyiga naye n'abalala bonna baluyiga era nga tulinawo abaana wano nga bava mu bitundu ebyenjawulo Uganda naye ate waliwo n'omu gwensinkanye nga teye ava Tanzania olwekyo Kisaakaate kino kisikiriza abantu bangi okuva mu bitundu ebyenjawulo olw'ensonga nti ekiruubirirwa ky'Kisaakaate kikwata ku buli muntu yenna buli ggwanga lyonna mu Uganda buli muntu yenna mu nsi ez'enjawulo yandyagadde okulaba nti akuza omwana ku musingi omulungi si ffe baganda bokka naye n'abantu abalala bonna n'olwekyo okulaba nti waliyo omusomo nga guno gw'Kisaakaate abantu baleetabuleesa abaana baabwe ne bayiga ebyo bye basaanidde okuyiga ebinaabasobozesa okutambula obulungi mu biseera byabwe eby'omu maaso beebaza nnyo mwenna abasobodde okujja wano Hormisdallen mu lunaku lwaleero lunaku kiro kirina kukunzi nga 20th twetujja kuyanina omukolo ogwo okuclosinga Kisaakaate kino take this opportunity to I'd like to first and foremost to thank the proprietor of this school, Mr. Kala Chisto, and his wife,